Omulabi waffe wa 3ABN TV, Hope Channel Uganda ne Avento Productions. Twagala kwebaza kwera wamu naffe kuva we twatandise program eno. Olwaleero tukuleetedde omusumba Sekito Noah. Ono nno yakulembera Najja Nankumbi District. Musumba tusanyuse nnyo okulaba. Musumba nange nsanyuse. Ye musumba. Okubeerako ku Hope Channel ne 3ABN ne Avento Production. Kama waffe yeebazibwe olw'obuweereza buno. Amina. Mwebale emirimu gye mukola eyo. Mukama tumwebaza atusobozesa okubeerako ne kyetukola mu nnimiro ye. Amina. Omulabi waffe Noah ayagala kutegeera enteekateeka nga we ziyimiridde musumba eza Namasuba Fundraising Extravaganza. Enteekateeka eza Namasuba zigenda mu maaso emusumba era ziri mu jjiya. Naku z'omwezi 29 omwezi guno ogw'omukaaga. Wali enteekateeka ez'okuzimba, ez'okumaliriza, okulaba ng'ekkanisa ye Namasuba emalirizibwa. Twagala miliyoni ezisoba mu 3. Miliyoni ezo twagala okuyiwa siraabu esembayo, ate era zibeereko n'ezo ezigenda okusereka ekkanisa. Muli munene naye ekkanisa ekukutte n'amaanyi era n'obuvunaanyizibwa. Nwekyo twagala okwebaza Mukama, ate twagala okwebaza abaatuduukirira abaayamba okuzimba ekkanisa omwaka ogwaggwa. Kubanga era twalina fundraising era omuntu nga yatuuseewo yeewuunya ate ne yeebaza Katonda olw'omulimu we gutuuse olunaku olwo olwaleero. Amina. Kyetuva twagala okusaba buli muntu yenna atulaba nti nga 29 jangu tubeere ffenna. Leeta ekirabo ekinene okusinziira ku ekyo Mukama kyakuwadde. Oweyo etofaali, oweyo mutayimbwa, oweyo ebbaati, oweyo sementi okulaba nga ekkanisa emalirizibwa. Twagala okutuuka omwezi ogw'omwenda nga tuli mu kkanisa era ne camp meeting tugenda gikolera mu kkanisa. Amina, amina. Munsanyusizza nnyo musumba okubeera nga muli focused. Omugamba camp meeting erina otusanga nga tuli mu Namasuba. Ekyo kirungi nnyo era it's a good driving factor. Omulabi waffe wa 3ABN TV oyinza okuba nno wawasa mu Namasuba, wafumbirwa mu Namasuba, osuubira okufuna omukyala mu Namasuba, si bwe kiri? Yayibangi nnyo gyebali n'abavubuka gyebali abavubuka abawala abalungi ate aba buli kala aba buli sayizi jangu Namasuba. Okay, naku z'omwezi 29 29 musumba. Kakati mwina enteekateeka ey'okuwaayo ya online musumba. Enteekateeka ya online weri enteekateeka okozesa akaunti enteekateeka eyokozesa mobile money era omulabi waffe agenda kulaba nga ziyita ku sikuliini yaawo. Tusaba okwo mobile money eyo eri mumanyaga omukadde eno kasentai omukadde asooka mu kkanisa ye Namasuba ate n'akaunti eyo mu Stanley Big Bank. Tusaba oteekeko sente zijja kukola omulimu gwa Mukama era tukwebaza in advance olw'ekyo ky'ogenda okukola. Amina, amina. Musumba tweyanziza nnyo, tukimanyi nti abalabi baffe bagenda kukola buli kisoboka okuwaayo etofaali eddene okusobola okuyamba ekkanisa ya Namasuba SDA Church. Mu kiseera kino twagala kubaweerayo essaala kubanga tukimanyi nti Mukama yatusuubiza nti aliwa omukisa emirimu gy'emikono gyaffe. Musumba, twagala kusabira abalabi baffe. Katwewombeeke olw'okusaba. Mukama tukwebazizza nnyo omukisa gw'otuwadde. Twagala kwebaza olw'enteekateeka eya empuliziganya eno. Abakozi, abaweereza, ekkanisa, buli muntu awagira omulimu guno ogwa Hope Channel, muwa omukisa. Ate tusabidde emirimu gy'abooluganda giyimirizeewo Mukama. Egitagala ginywere. Buli muntu asobole okweyagalira mu mulimu gw'akola n'okuweereza. Naddala ng'awaayo ekirabo ekinaazimba Namasuba. Tukwegayirire Katonda waffe tuwe olunaku olulungi nga 29 ogw'omwenda era okubirize bangi okubeerayo kwe kusaba kwaffe n'okwebaza okuyita mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Amina, amina. Amina. Musumba tweyanziza Mukama abaweere wamu mwenna omukisa nga mujjukira okugenda e Namasuba nga nnaku z'omwezi 29 June 2024. Mweraba.
Ekanisa ya Seventh Day Adventist Church e Namasuba etwala omukisa guno okwebaza abantu ba Katonda mwenna abasobodde okukwatira awamu nayo okutambuza omulimu gw'okugaziya ekkanisa ya Katonda eno era nga guno gukyagendera ddala mu maaso n'olwekyo jangu otwegatteko nate ku ssabbiiti ng'ennaku z'omwezi 29 omwezi ogw'omukaaga nga tusonda ensimbi ezigenda okutuyambako mu kutambuza omutendera oguddako ogw'okuzimba ekkanisa yaffe ne ku mulundi guno omukolo guno gujja kwetabako abakulembeze ab'enjawulo awamu n'okusanyusibwa kwa ez'enjawulo mu nnyimbe zitendereza Mukama. Njagala kwebaza gwe sebo nawe nyabo olw'omulimu gwe wakola omwaka oguwedde okuzimba ekkanisa ey'e Namasuba. Wakola kinene era kyali ky'amaanyi kubanga omulimu ogulaba kati we gutuuse. Slabu eyiriddwa saidi eno abantu kwe bagenda ng'otuula waggulu ne saidi eno endala eri mu kuyibwa egenda okuwanirira ofiisi z'abasumba n'ekkanisa z'abaana. Ekisigalidde kati kwe kulaba nga ekkanisa eno eserekebwa abantu abatudde wansi n'abatudde waggulu okubeera nga ffenna tuli mu kizimbe ekiri awamu. Tubebaza nti awo tutuuseewo mu bbanga eribadde ery'omwaka gumu gwokka. Nze omukadde Abraham Kawoya, ekkanisa eno tugiteekateeka era tugizimba ebeera ekkanisa ennene esobola okukwata abatuuze bonna abali mu Namasuba area era kyetaaga tugizimbire wamu olw'okugifuula ekitiibwa ate gye tusuubira nti mu area yaffe eyinza okufuuka obusumba mu bbanga eritali lya wala. Nze omusumba Kulumba Godfrey njagala okutwala omukisa guno okubayita abantu ba Katonda mwenna wano ku kanisa eya SDA Church Namasuba. Njagala okubakubiriza ku lunaku olwo jangu ne muganda wo, jangu ne mukwano gwo, mujje tukwasize wamu nga kinaaba kya muwendo nga wegasse wamu naffe okulaba nga Namasuba SDA Church ezimbibwa era Mukama akuwa ennyo omukisa. N'olw'ensonga eyo abantu ba Katonda mwenna mujje tongere okukwatira awamu mu kusinza n'okusanyuka nga bwe tuzimba ekkanisa n'okuyimusa ekitiibwa kya Katonda ku ssabbiiti ng'ennaku z'omwezi 29 omwezi ogw'omukaaga awo e Namasuba ku SDA Church esangibwa mu kikajjo tusubwa. Twagala kwebaza omulabi wa feo wa 3ABN TV, Hope Channel Uganda ne Avento Productions okubeera wamu naffe kuva we twatandise program eno. Mu kiseera kino nno tukuleetedde omusumba Godfrey Kulumba ng'onno ye musumba we Najja na Nkombi Church. Musumba tusanyuse nnyo okulaba. Nange nsanyuse okusanga Mukama waffe. Amin. Namwebala emirimu eyo. Mukama atusobozesa tuweereza. Namwe mwebala egy'awano. Amin. Olwaleero nno tuli kwogera ku Namasuba. Yeah, ina msomba msomba sechito atuwadde background ya fundraising extravaganza. Ina nawe twagala ozimbire ku mlamu ogo gwenyine. Njagala okwebaza Mukama Katonda. Nateera olw'omukisa gwatuwadde okubaako bye twogera ku kanisa yaffe eya Namasuba. Gye twakazizzaako area ya Namasuba. Okay. Kubanga balina kye beeteekerateekera maaso. Osagala kusumulula bitannajja. Naye kati ekiri mu ddiiro bateekateeka oba tuteekateeka e Namasuba okumaliriza ekkanisa gagadde ey'ekitiibwa abantu bonna mwe bagenda okubeera kubanga mu kiseera kino abamu abasinga n'obungi basinziza bweru mu tenti. Ng'era tageti yaffe camp meeting kubanga ku mulundi guno mu Najja na Nkombi district tugenda kubeera ne camp meeting sisatu. Wow. Najja na Nkombi ku kitebe wagenda kubeera we yaawo n'abavubuka egenda kubeera mu kanisa y'endeeba nene area ya Namasuba naye egenda kubeera ne camp meeting eyaayo. Amin. Kayakati lwaki tuli kaweefube kwe kulaba nti camp meeting eyo ya area ya Namasuba egenda kubeera munda mu kanisa. Ekirudde kimaze okuwa ekifaananyi ky'obunene bw'ekkanisa eyo esobola okwakomodeetinga abantu bonna abo mu kampu meeting. Wonderful. Okay, kati tusigire ekifaananyi fundraising olunaku lugenda kutambula lutya olunaku kyolo lwennyini nomulindwa. Ennaku z'omwezi nga 29 ye musumba egenda kubeera ssabbiiti. Ne ku mulundi guno obutafaanaganako na fundraisings ndala abasinza oba aba area eya Namasuba ng'ogasseeko
na abo munajana nkumbi kubanga tugenda chikwata wa munga district ya najana nkumbi okay. Si area yoka najana nkumbi district tubadde ne nkole iyo kuva mabega abwaba fundraising mu district ebera ya fefe fena nolwecho utafanagana kona fundraising zindala zonna eyo mulundi guno ndi fabe najana nkumbi tugireta bulesa chetubadde tukunganya kulwa kanisa yaffe ya Namasuba. Okay. Kati kituleso wano kyekirwa kwe kwegayirira nokusaba gwe muganda wange nayo mwanyinaze andaba wano ku TV otukwasizeko. Sure. Kubanga guno mulimu gwa mukama. Dala. Kanisa ya SDM munsiyo nawo jimanyi toyinza kugamba nti eno yaffe wano fe eno yaffe na ichi tufula nti yaffe fena ngo ine tafali lyokoze echi lyotaddeko kyovola ba njagala okusoma olunyiriri nyiriri biri mu Bible kitabo kya Hagai enda kusoma mu Luganda kitabo kya Kagai Bible egama musule soka kansome nyiriri ndoza ngabiri olunyiriri kantandikire ku lwo musanvu nti bwati bwayogera mukama oweje nti ani ayogera mukama owachi oweje agambye nti muluze amakubo gamwe dala ngatugenda okujja Namasuba tulowoze kumachi makubo gaffe kati runo olunyiriri mba densingo okwagala olunyiriri olwo munana lugamba nti muli nye ku rusozi mulete emiti muzimbe nyumba nange ndigisanyukira era ndigiguru era ndigulumizibwa bwayogera mukama amen. Ekisookera ddala kituzimba ekkanisa ya Namasuba eri ku mulembe sifa abomunajjana nkumbi abomunamasuba area okwegulumiza twagala erinnya lya mukama waffe ligulumizibwe amina munamasuba amina ntiyo yekalu yani ya mukama kati wewe unye wanagambye mulinye ku nsozi mujeye emiti mubisere byali agamba abana ba Isiraeli kubanga ku rusozi yali abalagira kwalike emiti emigumu ejo mulembe mukisera kino muganda wange mwanyinaze kati nchusa wali katondo owejja agambye nti katogenda ku lusozi Msumba Perez togenda ku lusozi nawo ampuliriza Iran aba togenda ku lusozi ogenda wakati olowoza Namasuba Namasuba je ogenda okujja mite ogenda okuzimba akakati akugamba genda ku account yo okay. Bank account genda ku bank account ojeyo sente genda ku mobile money ojeyo sente okay. Ozirete zizimbe nyumba ya mukama na yana agulumizibwa munamasubo amina tuyanza nyo Msumba Kulumba ngomulabi wa Fewa 3ABN TV Hope Channel Uganda na Avento Productions nakuzo mwezi oziuliden abiri mu mwenda June 22 mwenda tugenda kubera ina Namasuba Msumba wali obakabonna wali agadde okwogera nga tumuumba umba obaka era buli ku kintu kimu ekyo kya kanisa ya mukama Katonda eri Namasuba njagala kukubiriza muganda wange mwanyaze nti jangu n'ensimbi ate twaniriza osobola okujja n'omusenyi tukozesa ogw'ennyanja ogwalwera gwe tusinga okukozesa osobola okujja ne sino track osobola okujja ne magulu kumi osobola okujja ne elf osobola okujja ne kamotoka kya wakalala tozimba ka komisumba tetuka wansi wa Diana elf wali ukembuse makati yao akavira wakati wa elf forward ne aha forward obantegerekese osobola okujja ne seminti oba ntegerekese osobola okujja n'emitayimbwa Y10 ne Y16 jikola nnyo kati amabaati go tugagala mu mpeke kubanga tugenda kulagiriza mu roofing tukozesa ekika kimu bonooleeta agenja ulo kanisa ya mukama Katonda tejja gulumizibwa tejja muwakitiibwa ensimbi n'ebikozesebwa tubyetaaga nakuza omwezi 29 ekyemisana kyo gye kiri amina ejango lide buli breakfast amina ekyemisana mukama Katonda yagavudde tweyanza nyo Msumba tukimanyi ogenda kozesa
account yo jolaba mtisela chino ku screen yo ni number heza mobile money owelezeko ensimbi ezo amanya galeta omukadde Enoch Sentai mukama atuwele wa mungomikisa na tuzimba yekalu ya Namasuba SDA Church. Our dear beloved viewer, we are glad that you've stuck around with us since we began this program. With me here is a group of young men and a lady here. We have Insonyi Brons Arunjeji, Akankwatse Nesmas, Savannah Rita, Alan Mugesha. Yes, this weekend we are celebrating the 10 years of Public Campus Ministries, and we would like you to understand what exactly PCM is. Can you tell us? PCM, this is simply Public Campus Ministries. It is a ministry in church, and it's a ministry in the Seventh-day Adventist Church. It started right back in 2014, and now it's making 10 years in existence. Okay, wonderful. 10 years of existence of Public Campus Ministries. It could be you're from Mozda, you're from Sasako, you're from Mobs, where else? Kizda. Kizda. Okay. Okay, we want to know which activities have you planned for this weekend? Well, over this weekend, we have a lot of activities going to run around campuses and local churches. Okay. Over this weekend, we have activities that include blood donation. Different churches like Chireka have done this. And over this weekend, we're having this blood donation. We're having community outreach, literature distribution. Okay. We're having games and sports with the community around us, and lots of activities that are youthful and so nice. So okay. I want to encourage all students and all church members now to engage in these youthful activities. Okay, Gomlabi wa Fewa 3ABN TV, Hope Channel Uganda, ne Avento Productions. Oinzo kubanga, echitongo lechino no tochiwuli dangako. Uinzo kubanga we mrundigo, ogusose PCM, ngawe tugambi enti Public Campus Ministries. Tuina Muganda wa Fono, ayagala kutegeza. Muluzungu, of course, such that I get to understand how the local church can get involved. The local church can be involved in different ways. However, much PCM hasn't been that much at the local churches, but we are a department that falls under the senior youth leadership. Okay. That means as PCM, we can involve ourselves in activities like outreaches, donations like my brother talked about, and mentoring these young youths, because as PCM, we are an age bracket between 19 upwards, campuses. So, when we go back to churches in our holidays, in the break-offs, we are entitled to come back and show them and show these young people what to expect outside there in the world. Okay. You said you represent which particular part? I represent the church sector and I'm the PCM leader, Luzida District. Oh, Luzida District. What about you? I'm from the SDA Church of Namuongo. We believe just next to IHK. Okay. Flat Church. Okay. We believe our friends from Namuongo are watching us. Can you tell us about the retreat? Okay, so this team, together with so many other PCM students, we are going to Mbale for the PCM retreat. Our retreat begins on the 21st to 29th of July. Okay. And while there, we are going to do the Caleb mission. We are going for our Lord's work. We are going to have the community engaged. We are going to do literature evangelism. Okay. We are going to administer Jesus' good news to the people of Mbale. Okay. We are going to donate clothes and other shoes, reusable things that you might not need, or usable things that you might need. Please donate to the PCM ministers within your churches and bring them. We are going to use them for the Caleb mission. And just to, if there is like a small fee that you have to pay, only 120,000 okay
And you pay that money on the PCM UCASA account. Okay. You keep your receipt and share with your leader, and we are good to go. Okay. You yes. who is viewing us, you'll be able to see the account on the screen yes. where you'll be able to send this money okay. such that you can take part in this event. By the way, this team, we also have our friend here, Onesimus. Where, yes, what Pastor. Is your capacity in well, PCM? I'm the president of PCM. Oh, Your Excellency, yes, Your Excellency. And I also sit on the National Executive Committee of PCM okay. at the union level. Wonderful, wonderful. Gomulabi wafeno wa 3ABN. Oinzo kubato manyi obukulembeze wa PCM. At the conference, who do we have? Pastor Mulumba Dunstan. Dunstan Mulumba is in charge of PCM. What of the union? Pastor Ivan Sebagala. Pastor Ivan Sebagala. ECD. We have Pastor Mwebaza Samuel. Samuel Mwebaza. At what of the general conference? Our very own Pastor Paco. Okay. Thank you very much. Any parting shots to our viewer this day? Probably I would like to request our viewers to follow our social media platforms. Okay. We are on Instagram, okay. PCM UCASA. We are on Facebook, PCM UCASA. We are on YouTube. PCM UCASA, guess what? Also on TikTok. We are wonderful. So please follow us on all our social media platforms, because PCM, we say, follow Jesus. Embrace his mission. Change my compass. Change the world. Wow. Thank you very much. Thank you very much. God bless you. Our dear beloved viewer, thank you for watching 3ABN TV, Hope Channel Uganda, and Avento Productions. Of course, this weekend we are celebrating the achievements of the public campus ministries. There are many students in our different universities who are struggling to, of course, to get places of worship. They are struggling to find their identity. That's why these young people, once they come up, we have to celebrate them. Thank you for watching us. What is the theme this year? My city, my mission. And as PCM, we are saying, follow Jesus, embrace his mission, change my compass, change the world. Wow! This Sabbath, 22nd June 2024, something extraordinary is happening at Emmaus Seventh-day Adventist Church, Chirinya. Gather students from all corners of Uganda for the Public Campus Ministries Sabbath. My city, my mission.
Fill my soul.